Abakyala bakubiriziddwa okukola ennyo okulaba nga beekulaakulanya wabula nga basigala bawulize eri babbaabwe nga kino kyakubayamba okutambuza amaka amanywevu. Obubaka buno bubaweereddwa Ssaabaminisita w'eggwanga lino Robinah Nabbanja Musafiri ng'abutisa akulira ebyensimbi mu kibiina kya NRM Nekesa Barbara Owundo amukiikiridde ku mukolo gw'okukuza olunaku lw'abakyala mu disitulikiti y'e Wakiso ng'omukolo guno guyindidde mu kisaawe e Katabi mu kibuga Ntebe. Ng'abakyala baffeeyo nnyo nga bakulembeze okulaba nga babuulirira naddala abaana abawala. Ennaku zino obuttemu mu bakyala bususse. Abakyala maama omugenyi omukulu abakyala ab'okuviira ddala wansi omukyala teebaka abaami batulugunya abakyala baffe naye bakyapasoni abo bakola nnyo omulimu buli kyobawo tuli kubenga abakazi tunyigirizibwa komawo. Gwetabiddwako abakungu ab'enjawulo okubadde Ssaabakunzi w'ekibiina kya NRM Rosemary Nansubuga Sseninde, abakulu okuva mu bitongole by'ebyokwerinda okuli eggye lya UPDF, poliisi n'amakolero kw'ossa n'abalala bangi nga gusoose n'okukumba okukulembeddwamu abasirikale abakyala okuva mu bitongole by'ebyokwerinda. Owundo ayaniriziddwa Honorable Rosemary Sseninde ng'abadde wamu ne RDC wa Wakiso Justin Mbabazi n'abalala nga basoose kulambula midaala gy'abakyala kwe boolesereza ebintu eby'enjawulo omubadde n'aba SFC. Tunyikira okusomesa abakyala, tunyikira okusomesa bannayuganda, puroguramu za gavumenti eziriwo eziruubiriddwa okuggya abantu baffe mu mbeera embi. Nene nnyo eri pulezidenti okulaba nti omukyala yamujja eri mu kubonaabona n'amuteeka ku ntikko. Owundo yeebazizza omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni olw'okusembeza abakyala ku mwanjo gw'obukulembeze bw'eggwanga lino ng'asibye abakyala okuweerera abaana kiyambe okuzimba eggwanga ery'enkya. Bakyala bangi bali mu kunyigirizibwa operation. Bakyala bangi babeerawo ne babagamba choosing oba omwana omulenzi agenda ku ssomero oba omuwala agenda n'obeerawo nga waliwo ensonga nti waliwo abaana bali deprived on education naye nga byonna biva nti taata ayinza okuba ng'alina naye nga maama takola ki talina. Ye Honorable Sseninde asiimye ssentebe w'abakyala Sherry Kalyebala olw'okukumaakuma abakyala banne ng'abatendeka mu mirimu gy'ebyemikono ng'abasubye mu 2 batikkiddwa mu masomo ag'enjawulo. Bano abakuutidde okukuuma obumu n'okwewala okwerwanyisa bokka na bokka ng'aba NRM kyagamba kino kye kyabaviirako n'okuwangulwa mu bifo ebisinga mu kalulu ka 2021 ng'alambuludde ku birungi Pulezidenti Museveni by'akoledde eggwanga era nga bakutalaga eggwanga lyonna nga bagenda babijjukiza abantu. Wakyesira tuliteeka ku mukyala. Buli lw'osomesa omukyala n'ositula omukyala oba ositudde eggwanga. N'olwekyo twagala okwebaza Pulezidenti olw'okusitula eggwanga lya Uganda ng'ayita mu kusitula omukyala. N'olwekyo twagala okumwebaza. Omukyala Sherry Kalyebala aloopedde abakulembeze bano okusomozebwa kwe bayitamu ng'abakyala nga bwe muli bannaabwe ku ludda oluvuganya gavumenti abababoola nga nabamu batiisibwatiisibwa okugobwa ku mirimu. Bakansala ku mitendera egy'enjawulo boogedde ku bikyaluma abakyala omuli obutabanguko mu maka ne bannakazadde abafiira mu malwaliro. Abakyala bafiira nnyo mu ssanya nga bazaala. Bagezezzaako kirwanyisa naye facilities zikyali ntono nnyo mu bitundu eby'enjawulo ebiri mu byalo. Kizza Peter yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaleero.